30%. We don't get into Monsenkani ya minister y'ebyentambula n'emirimu Jeno Katumba Amale ekitongole ekivunaanyizibwa ku nguudo Chunra yetabiddwamu abakulembeze ba disitulikiti y'e Wakiso n'MPG era ng'ebadde ku kitebe kya disitulikiti y'e Wakiso ng'eno gye bakubaganyiriza ebirowoozo ebyenjawulo ku nsonga y'okulima oluguudo lwa Nakawuka Kasanje. Mu kino Jeno Edward Katumba Amale minister y'ebyenguudo n'emirimu awabudde bannansi okukomya omuze ogw'okubba ebyuma ebyeyambisa okuzimba enguudo. Abavubuka abali mu project area waliwe emirimu abasajja abantu bagenda kujja bakozi lango tubagenda kujja bakozi Arua baagala okufuna abakozi okuva muno tulina emize tubateeka ku project tuba amafuta emisota jingira mu tanka z'ebimotoka by'abasajja ekiro amafuta ne ziganywamu tubegayiridde temubba amafuta temubba mpira temubba battery kubanga ebibyo na ileta project okerewa. Na ye mso ulo kufuna kaka sen. Bwatu Jeno Katumba Amala, achino ganyi zango webata sawula kutuwala takali ya muntudio nanga tiba msasude, kubanga semate kataba kiliza. Na yite mba saba, ngaba na Uganda. Ngaba na njini project. Abantu project mwegendo kuita. Temuga na project kutambula. Kwa kubatu genda basa sawa. Tewali ya gena kutuwala takali hati, ya wele constitution article 26, tetu kiliza kutuwala takali ya muntu. Kifuba tetukoze eki tumusasuli abakulembeze ba district ya Wakiso mbadde n'abakaba parliament mu nsinka neno bwe bakubaganyiriza ebirowoozo ebyenjawulo ebikwata ku luguudo luno ng'omubaka wa Busiro East Meda Drubega Segona mwasinziiridde n'ategeeza nga waliwo ekizibu kya UNRA okulaba okuzza ebyapa byabo abawaayo ettaka lyabwe okusobozesa UNRA okuzimba enguudo. Mala okufuna UNRA mala okufuna ebyapa bya bannansi ate ne bitadda kati wizo okulaba ng'ekyapa ebyapa ku luguudo lwa Entebbe Expressway abatuuze mu bitundu ebyo byonna ebiyitibwamu Kinaawa Katale bwakyabanja ebyapa byabwe ebitannabaddizibwa oluvannyuma lwa UNRA okubitwala esaleko ebitundu ebyayo. Omubaka Segonera ayongeddeko nga bwe waliwo n'abeemulugunya nti ekitongole kya UNRA kikyusa ebyapa by'abantu kyagambye nti bigenda okubaddizibwa ng'amannya gaabwe gakyuse. Waliwo n'omutuuze omu eyantuukirira ekyengera nga bwe baakola oluguudo bwe yawaayo ekyapa kye agenda okumaliriza bagyeko ekyabwe y'okugenda okukola sipwe twakola search ku kyapa ekyandibadde ekiki nga kiri mu mannya ga muntu gw'atamanyi era nga tamanyi bwe kyatuukayo. Meya wa Kyengera Town Council Mathias Mulomba wa Lukaga yemulugunyiza olw'ekitongole ky'enguudo kya UNRA okulangawo okukola ng'enguudo zino ate nga budget ebeera w'eri. Gadde mmanyi nti ebiyita tebirina kukolebwa biba byakusaagasaagamu olukanso eba ekyalina omugaso okubaako byeyisa kubanze nze biyita ewange mu Kyengera Town Council mu budget kasa kigenda mada capital projects zina okutekebwa mu nkola. Y'omubaka omukyala oyo Waxobet Ethan Naruima asabye abantu bonna obutakotogera nteekateeka eno bwatu n'abasaba bakkirize baweeyo ebibanja byabwe okusobola okuggusa enteekateeka eno y'okuzimba oluguudo luno. Wakiso tusaba twaniriza abantu bano abagenda okuba ku luguudo mikwano mu mutu w'ettaka bannawakiso babe nga basobola okubanga ffe nda tufunamu ate ekirungi projects nga zino nga bulijjo tubadde twogera ebizibu bya Wakiso si bya Wakiso yokka bya Uganda yonna abakozesa enguudo zino eziyita mu Wakiso tebaba bannawakiso bokka oli waava gy'avudde oba Mbara oba Masaka oba ayingiddewa kitegeeza enguudo zino zayingiramu zigenda kubanga zimukolera. Karuna Kibuule, Dot TV, Amasukulumu.